Abatuuze mu disitulikiti y'Ekikuube mu Bunyoro abali ku byalo okuli Nyanseeke, Ndongo, Sayuni, Kyenjojo n'ebyala nga bino bye bitundu agenda okuyita omudumu gw'amafuta Bemulugunya ku ngeri gye bakwatiddwamu naddala ku mbeera ey'okubaliyirira nga bagamba nti abadondodde ne bakamala. Mujjeko obusente bw'omunyoto obubaweebwa abamu bagamba nti bawalirizibwa okussa emikono ku mpapula kuba balina okufunira ssente zino ng'ate n'empapula nazo zaali ntono nnyo nga bamu tebaafuna. Ipapaale zange bakazi bali mitwara ibi izaca imana ibazi bali mitwara ena nitegereza ese kaba abapare inga ipapa nabaza naterraho zakari nteje cyo mukozi rini ki kasta kashoborokaga kandi kamusindira amabara ibyo program yiryo bino bituukiddwa ko mu nsinkano gy'abaddemu n'ab'ekibiina kibonakyewa ekirwanirira obutonde bw'ensi n'enkulaakulana y'abantu kikred ubwo bwiri itwe twatangira keshaguzi katandika kweshagurizaho ahabwe beyi twabiri twahuriraho kandi taboniye hati kuba amazire bagira ngo umureke kureta hakeshari ngo kare habaho kukika kw'amani bajya ngo turi kwenda abantu bakavuye hano tugende mpora bakwaire sente munyeteza kurunga bakuri muri hano bakwaire sente sente zitukwaire zino kwa signing ikumanyiza kozereki Sinkwe kitongole kino Bashir Twesije asubiza okutwala ensonga z'abatuuze mbe kikwatako basobole okufuna obwenkanya waba tagiyine don't sign ahaza baby mbe baragambira abantu kubaha hamahama company je babeyiha ni mwanga kusayininga company roya ireza koza nimwe ato muntu waburi cyatine yero kuzafutanchira kabare ekarabakizira mfumbi ekagenda kakumiro ekagenda great amasaka omu kubakoza bali kudimuli okutambuza omudumu gw'amafuta atayagadde kulabikira kamera zaffe agamye nti basoka kusomesa batuuze ku ngeri omulimu guno gy'ogenda okubakosaamu na bikiye balina okukola nga tebanasa mukono ku kiwandiiko kyonna era ne bakkiriziganya bulungi ayongerako nti abatuuze bakkiriza ssente ez'okubaliyirira ku ttaka lyabwe nga n'ebintu ebyali mu ttaka baabisasula ne babibalekera okumala emyaka esatu nga ne kati bakyali ku ttaka lyabwe yeetalaba nsonga lwaki Bemulugunya.